Banachi nawe. Kuti nyaya kumanzi nasuzene mmere mbuliri banayi. Nasuzene mmere. Mama mwe yagenda wano nabafaako nandekera wano nabandekera. Kati nze mwagala nkoleki. Mulo zanze nfumbe mmere wanenu. Nange munda bano maze naku satu sija sikola. Ekibadde kyatulumba. Kati nze mwagala nkoleki banayi. Nange munda bira wano nenjala yasize numa na maze naku zanku satu sina kyendya. Kama Katonda majiwa nange okuzaala abaana olna kati bali wano bantuulidde mama waabwe yabalekawo simanyi nakumanyi ŋŋenda kukola ntya mwene embeera simanyi nakumanya kama Katonda kwatiraako naye benzitoweredde simanyi nakumanya naye temugenda okukola beerawo ne banno munywa amazzi wali mukadomola mwegali agokunywa mujwa munywa kangende mbayize ku kyokulya simanyi oba naye naye at least kangende wano wa mugundi ono ndabe bansi obufunayo kasente bafunirayo kyemunaalya ensi ye simanyi oba nazza gwaki bannaaye naye ntabukidde ŋŋenda kukola ntya mama w'abaana wuyo yanfaako abaana tebalina kye balya kimalina wentandikira gavumenti tetuyambye ekibiina kye tusobola kwekolera kwegamba buli kimu kiri awo simanyi nakumanya nsi bwe ŋŋenda gikolera eno abaana bange kye kisinga okunnuma mukama katonda lwaki ondekeredde nina gwe nazza oba nina bye saatuukiriza bannaaye simanyi nakumanya nze nziribedde ono kaŋŋende mulabe nyimiro yendaba ezisebwa abaana nnyamba nampawo wennima alima abaana bange bafune ekyokulya simanyi nakumanya naye kaŋŋende mutuukiire osanga anaafunirayo kukasente ngule kawunga k'abaana naye yo ensonga zitabuse simanyi nakumanya eggwanga simanyi kye ririmu mukama katonda kwatiraako obukwatizi simanyi nakumanya oba namusangayo mukama katonda nyamba abaana gatambula bizibu ki abaana tebakyalina kyebalya maami katonakatonemune mamaabwe yanfaako abaana bantuli tebakyalina yadde kyebalya sokojeogiraturaba ekyokukola jangu sokoje simanyi naye ndi we nali nkulimya wali wakalimpi kesaamaliriza badde nsaba nkalime leero andisita abaana bange bafune ekawunga kiwadde kyekitukola sikyalina kyensobola kwekolera badde nsaba busazi andisiti nkamaleeyo abaana bafune ekawunga tebanaalya nyamba buyambi nze nziribedde nyamba simanyi obulwadde bwajja mu ggwanga batugaanye okutambula abaana tebalina kyebalya mbalese waka nga ondaba bakaba nange mmaze ennaku satu sirya wakalabye akantu n'okapima okuva eri ewa gundi basa ekitoleko okujja ne wakamulegera era we mbadde mba saawa zino nga njagala disiti nkamalirize onfunireyo okuza akawunga abaana bange bafune kyebanaalya onasobola okukola enkumi ssatu sisobola gaa naye lwandibadde 1500 atleast baba bafune kyebanaalya enkyatu naayiinya mansaaga kukaluyiriza nnyo kubanga embeera yakayuka yedda togenda okukola genda okole naye toyingira nyo saaga okwate ku matoke gange bambi nkusaba mutima muntu okwata ku mmere yange tokwata ku matoke gange omala okukola vaayo jje kusasula esente z'ogende kale yangu anva mu maaso oba ŋŋende neeyizeyo ekyokula oba ŋŋende nsonde ku sikulaapu ofunira kyenaafunayo oba
Chikomando cha vitu mwenye nenjala. Kama katonda nazeza gwachi banaye kabimbi nakakatandika abajeni nokoma banaye enga twajide ekirwadde bona virus yuna je wavudde munaye tuyambe mukufute tujja kusobola mone bonye chokala bolumbi je lino koma simanya nakoma lwa nebisanye bingi ocheza kama katonda simanya Nzenzilibete. Ai kana baba nyina mwana manya masazi nako bagasaze ko yakaranga yawedde ko ne gaba teganyi kai ne gaba gachi domora wa teganyi ugasima bagana ko yakale kanzije ari senta bukide naina kumanya bange nakola tama naye bana bange simanya bakunye kana simaina kumanya mazi buteganyi goga ujaguma ne gaba teganyi Azirimekazino kumi lukaga zikazamu siringi lukumi mulwenda zikazamu adresi ze 13 naye odukomu echi 10 jaduchema gaitirawo regulo kumi echi 10 lutine kubanga mbadde nsubira kugunda kino ita maliba agina kunetera sente tabe lukumi echi 10 jaduchema tangi kila alisa mna basoro kulio chitegeera oli muganda akisaka kulaba nguli yao ngimbere kunyigiriza naye anza nyi chitegeera atenja ko bampitira ku rebu esa bidya chuba chinzita simanya na kumanya naye ngo bya kuba bulungi neno tereza abana tulabe china dako ali mukama ali Jeba yakosewa. Mane ya warompa yo afya kaungu. Sika wa lukumi? Payo afu. Maria. Maria. Kwata. Soko gendo ojiro fumba kaka wongo fumbire bano. Bale. Choke munyo kumazao. Nitini? Nawe gendo soko osina amazo lyabwe atayika amaziga kaunga. Gendo ojiro kumesigirawo. Fuo bade na chonchi je wabanaye. Tendo.
Who is gonna save the world? Who is gonna stop corona? Who is gonna treat somebody?